Mama Nakite, jangola bannange, byonna bye mukola mubirekaawo, byonna byonna bye mukola mubirekaawo. Bakoze biki bino? Kirungi. Bakoze mukoze biki bino? Muggyeko amazzi, muggyeko amazzi. Omwana wange agenda kukola mukolo gwe gwa mbaga, nga mutandika okuyiwa amazzi mu mukolo gw'omwana wange. Mulina amagezi. Naye bakyakola tebannamaliriza. Bakola biki? Gwe olabyeko omukolo ogubaamu amazzi? Nakitegedde. Kati waliwo eyabatumye, eyabagambye mugende mu mukolo gw'omwana wa Mama Brighton, gonna gonna mugujjuza amazzi. Mukadde amazzi gaba gakola bulungi, gakola dikoni. Bye biki bino? Bakyakola, linda bamalirize olwo. Nedda nze bino sibyagala Mama Nakitende. Biki bino? Bino biki? Mukutte eddagala mulireese, mwongeremu. Omwana wange omukolo gusiraane, musanyuke nnyo. Bino si ddagala mukadde. Bannange, nze bino si... Yaani yabakulembeddemu? Mama Nakite. Nze binyumidde. Ate bikunyumidde ki? Kino ekintu kijja kukuba abantu. Kino kigenda va... Ani yabakulembeddemu? Kino bakijjeyo. Kino bakijjeyo. Tekisobola bakuba, tekisobola bakuba. Kyanywedde. Olina shuwa kintu tekigenda bakuba. Kisobola. Bakinywezezza. Kati abagole bagenda yimirira wa? Abagole bagenda yimirira no mazzi. Nedda bagenda kuyita ku lutindo luno. Lwalunywezezza bulungi. Nange mbuulira lunywevu. Nze bino sibyagadde Mama Nakitende. Birungi naawe. Bino bye mutimbye byonna bifu, byonna bifu. Nze bano beba, nze simanyi lwaki tebawadi na Mama Goleti kutimba. Mama Goleti yasinga otutimbira wano mu kibuga wonna. Mama Goleti atimba omukolo. Yatimba omukolo gwa Siraji. Banna. Kati gano amataala bwe ganaakuba abantu. Mama Nakitende gano amataala bwe ganaakuba abantu. Omwana akugambye bakyakola, linda bamalirize. Bakola biki? Bakoze kuva misana. Nze bino si bye twateesa mu meeting. Mu meeting twatuula ne tugamba ekidaala kigenda kuba kirungi nnyo nga bataddeko ebimuli ebimyufu. Kakati wuliriza Mama Nakitende, lwaki wano tebataddewo leeti? Twateesa bulungi. Kati omukolo gugenda kujjako ab'ebitiibwa. Oli mukwano gwange omumanyi. Kati abantu banalabira ku ki nti nze ndi wa reedi? Banalabira ku ki? Batimbye bino ebintu byonna na Mama Nakitende bino n'obutaala buno obutaala. Nze sibite. Agamataala ge gayassa obulungi wano mukolo wano. Kati lwaki mwatadde wano akataala kamu? Lwaki wano mwataddewo kamu? Lwaki wano temwataddewo akataala ne wano akataala ne wano ne wano ne wano? Kati ne mutegeka. Guno omuliro gugenda kwokya abantu. Tegusobola. Guno Mama Nakitende, guno omuliro gugenda kwokya abantu. Kati DJ agenda okuba music agenda kubeera. Gwe wabitegese? Jangu. Jangu. Kati ssebo mbadde nkusaba ne ttiimu yo yonna yonna mukwate bino ebintu byonna mubijjewo. Ate ng'omukolo gwa nkya naawe. Omukolo bwe guba ogw'enkya twabasasudde ssente zaffe. Balina kukola kye twagala. Wasasudde mmeka? Saba esatu gyange. Saba esatu gyange. Nze nga ssenga w'omwana nina olukisa okwogera. Temujja kuŋŋaana kwogera ku mukolo gwa mwana wange. Okwanjula mwatulugunya ne tusirika. Naye kweno embaga tetugenda kusirika. Akatukuwa esatu gyo otuleke. Siina, mwakoledde mu luggya lwange, temwatadde mu luggya lwange. Batadde mu luggya. Mama Kyena wano si wange, batadde omukolo. Babadde balina bye bagenda oteeka. Baali tebalina. Nze omukazi omunaku ne nkwata oluggya lwange ne ndubawa. Omukolo gw'omwana wange nga nze ssengaawe ow'ensonga nina okuwa order. Obutebe mwalese jangu ssebo. Obutebe mwalese bumeka? Obutebe. Bwe batutuma bwe twaleese. Olaba bwanziramu. Olaba bwanziramu mama Nakitende. Okirabye? Mwaleese obutebe bumeka? Twabagamba. Abaye ki ekiri wano okubala abantu kwawedde muli wano mubala abantu. Mwe mwagala kubaganya gavumenti. Okubala abantu kwawedde. Webale nnyo defense. Muzijjewo muzijjewo muzijjewo. Babijjewo babijjewo. Kyonna tegeera kiri wano. Kiki fence? Kakana baako mukakana. Defense. Defense mukubala abantu. Ani agamba? Bwe tukugobye ebbaluwa etuuse wa Iddi. Bwe nawe nkugobye. Sooka owulirize. Census yawedde. Anti wuliriza defense. Bano eno twabawa ssente z'omukolo gwa Nankya. Mukolo. Mwebale kutimba bannange. Muli batimbi. Mutimbye. Bridal UG. Aba mwe ba Bridal UG oba mwe baani nze tebinkwatako. Ekisinga okuba ekikulu kyo ki kino? Muliro. Ogulaba? Gwe guli ogwa sitaani ogutazikira. Geyeena. Geyeena. Okitegedde? Banansabira. Ali wa Brighton. Wano bulijjo mu lujjalo tewali mazzi. Ati kyenkunnyonnyola. Omukolo bino bye batimba sinnabitegeera. Tekuli ba sebo gwe abakulembeddemu. Baluuni ziriwa? Baluuni. Si baasidde guno omukolo. Omukolo tekubya. Bano abaana bino bino beewuggisa bino. Bino ebikola by'amayuuni. Nkugambye Maama Naume ne Maama Jessica. Abagole bakozesa bino okwewuunya. Naye gwe guno gugenda kubeera makeke. Twabadde tulina timbisa Maama Naume be bamanye abantu b'okukibuga omikolo gye baagala. Mablight owonye okusomba amazzi oluzzi balulese mu lujjalo. Nedda defense labayo labayo wuliriza. Abantu bano batubbye ssente. Owulira? Batya. Defense obutebe bwe baleese si bwe buli bwe tumanyi. Kati buno obutebe bwe baleese abantu bwe bumenyeka ne bagwayo. Laba, obulaba? Laba. Kalimu ekituli. Kati obutebe obulimu ebituli bagenda kutulako bati mmala kitende. Nedda naawe. Obutebe bulimu ebituli. Beeramu amagezi. Ab'ebitiibwa bajja. Obutebe tugenda teekamu. Bateekamu bamala ne bateekamu bino. Bakyakola. Eno ye UG Bridals. Yeyo yennyini. Si bebo. Bano bafere. Bano bafere. Nedda ne sipiika yiino. Labayo defense. Labayo omukolo gwa muno ne gujjamu amazzi bwe gutyo. Defense. Mablight. Gayimba bunyingi. Ogambye baani ababikola? UG Bridals. Musooke mugaggyeko amazzi. Musooke mugaggyeko. Musooke mugaggyeko. Bw'oyogera nga gavaako. Kuba ababikozeeko baabano. Kati njagala mumpe ashuwa. Singa amazzi gano gayingira mu kiteeteeyi ky'omugole ng'abadde ayogera. Mulina paasi. Mundage paasi. Aba Brighton bano abatimbi baveeko batimbatimba dda. Olaba baleeta n'ekkanda ezitazikira. Kino ekintu bwe kinaavaayo ne kikuba abantu. Kati kino mukiggyeeyo. Oluggya lwange nawe faayo tewali. Kati kino njagala mukiggyeeyo. Kati abantu bagenda kiyitamu bwe bati. Omuko wange muwanvu. Tetwagambire tunnamaliriza kutimba. Kati mugenda maliriza ssaawa mmeka? Emmere nga tebannagireeta. Tetwakoze ku ky'emmere nnyabo ojja tusonyiwa. Sifa ab'emmere, ab'emmere bali wabweru. Ab'emmere abapapazi bagenda okukola ku by'emmere. Nze bino bye mukoze. Nze ku bbanga lyembonyebonye n'okugula amafu. Eno kandu. Etazikira. Kati abagole totwala bintu by'abantu. Teeka wano. Bino nna bagenda bizzaayo. Nze bino bye bakoze sibitegedde. Kati kino mukitaba bakitaba kya? Kidiba. Eyo swimming pool. Andi mu Luganda olwaffe kyekidiba. Kati nga siwulya akawowo kawunyawo wano. Embeera nti zino bannagireeta. Bannayize bino bye mukoze sibitegedde, sibisiimye. Kati bino byonna naye mumala nga mubituwa. Tubizaayo. Ate nga babizaayo batya? Naye babawadde ssente. Nanti mwagala Gumu kanaana nze gwe nasonda. Bannaye mube bakaka. Nawaayo emitwalo gyange 3. Nze gumu kanaana. Nga ssenga w'omwana omuwala. Kati emitwalo 3 olaba gisobola okukola bino. Anti era nategeezebwa mu miitingi gye twalimu ne bagamba nti Mama Brighton ssenga w'omwana olina eddembe okusalawo ku buli kintu ekikolebwa ku mukolo. Bwe mba siina nga mpulira siina kye njagadde, Maama Nakitende ebintu bye babijjewo, mpite Maama Jessica ajje ategeke omukolo nga bwe tutegeka emikolo kuno ku Kiboga. Nze kyesinga obutaagala kwe kuntulugunya, nange mundekereko eddembe lyange. Guno omukolo gwa muwala wange, nina okusalawo kye njagala. Lwaki mwaleese obumeeza obutono? Mulabe, laba obumeeza bwe baleese. Kyokka taata taddeewo ayina emmeeza ennungi engazi obulungi. Ezo zaavaako dda. Giraba emmeeza ekola S. Bino si byagala. Obutebe tulina buli obutebe bwaffe abantu bwe bamanyi kuno ku Kiboga. Buno bwakafuluma. Lwaki wano mwatimbye black? Lwaki mwakoze black? Nati omukolo gwa black and white. Lwaki amataala tegaaka? Amataala gagenda kwaka, tukyakola. Otusanze tukyakola mukati. Zino enjegere zikola ki wano? Zino ze zigenda okwamusa kino. Kati bino nsooke mbiggyeko. Zino zigenda kwamusa kino nati tukyamaliriza, tetunamaliriza. Bambi mutukoledde faaki. Bannaye binyumye. Ebirabye tulinga abali mu ggulu. Kano ko nkaagadde. Erino ggulu lya ku nsi Mama Brighton. Kano ko nkaagadde. Kirabika bwe tunaamala ng'omukolo guwedde, abaagala okusula nga basula. Kapeti bajja zituwa. Nze nja kukuba mu kayumba kange. Kati munakimpa. Kati kapeti munaazituwa. Edda maama. Kati mubijjeewo. Mwategeezezza ani nga mujja ku kyalo? Nga nabawadde ssente. Defense byonna tuba nabyo. Mubijjeewo, mbadde mugenda tuwa kapeti. Nawe wajjawo olunkulu. Mama Nakitende, sooka ojje, sooka ojje Mama Nakitende. Naawe. Sooka ojje. Gwe focus ku mukolo nga guno. Gwe defense tojja. Mama Nakitende, sooka ombuulire amazima. Gwe mukwano gwange, bino ebintu nze mbadde njagala babijjewo tuleete Mama Jessica atimbe. Mama Jessica yatimba omukolo gwa Filipo. Anti yali birthday. Nedda. Oli atimba birthday. Embaga ya Filipo gye twakola ekyamuliibwa. Mama Jessica nga yaleeta engoye ennungi ze yayambaza ku ntebe. Anti kati gwe obuzibu oyogera tonalaba nga kiwedde. Lindako kiggwe ojja kulaba. Gwe jangu ekya mu makya. Bino bigenda nnyuma ki? Nze bano abaana mbeesiga. Balina omukolo gwe baakola. Mbusimanyi ba bridal UG, ba bridal UG bateeka swimming pool wakati mu mukolo. Nze nali mmanyi nti batugamba swimming pool tugenda kugenda mu woteri ez'ebbeeyi bateeke ku swimming, naye babizimbe. Kati kino ki? Gano mazzi. Mama Nakitende, bano abaana bino ebintu babijjewo. Kati director aliwa? Director okojje. Binyumye bannange, olaba binyumye tebinnaggwa. Kaakati sooka ombuulire. Mukwano gwange abinnyonnyoddemu naye era sibitegedde nnyo. Kati gano amazzi tegali mu masannyalaze. Kati tukakasa tutya? Mama Nakitende, tukakasa tutya nti nno gano amazzi swimming pool. Mwatugambye eno swimming pool. Si kyekyo? Tebatugambye nti eno swimming pool. Eno swimming pool mukikakasa? Eno swimming pool. Eno swimming pool. gali na malungi gatukula bulungi. Ngateekamu ebyennyanja. Swimming pool teba ya byennyanja. Abagole bagenda wuga. Tebagenda wuga. Kati gano amazzi gonna gonna mugenda gakozesa ki nga amazzi? Just tugataddeko nga kifaananyi. Ganyumisa omukolo. Mwagala esebuleesi mu bidomola. Gaddala, gano amazzi gaddala. Gaddala bulungi osaana onywako. Mudde muteekemu nga muli we mwataddemu. Lindako, lindako. Nina kye njiiyizza. Omutima guŋŋamba gano amazzi si gaddala. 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 Muteekeko. Ogalaba? Gaddala. Jangu. Mama Yakitende jangu. Bano abayingi bridal. Be bajja okukolanga emikolo. Badda nkugamba ng'owakana. Munnange gaddala. Munnange gaddala. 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 Defense. Wait. Bano abayingi bridal. Bategeka. Bamanyi. Mbamanyi. Obamanyi? Jangu. Gaddala bantu. Bannange. Bategekere ddala. Mama, kale nze bino naali bisanzeewa. Mama buula waabwe. Owuga ku mukolo. Ogezze n'amagulu. Jangu. Ogawulira. Mama, mama Nakitende. Ogawulidde. Gaddala.